Pulezidenti si musiru okugoba abaana abamu ku ggaali n'asigazaako 7. Mmwe be yagoba ate mmwe batuufu be yasigazaako be baali abakyamu. Agobeddwa mu kampani yabeera omukozi omulungi, gwe balese mu kampuni yabeera omukozi omukyamu. Kino ekibinja kyonna kiripootinga butereevu mu ofiisi eyalumba amaka ga His Excellency Bobi Kyagulanyi. Ky'ova olaba baagala nnyo okwefuula abamanyi Kyagulanyi n'okusinga ye bwe yeemanyi. Baagala okwefuula abamanyi Kyagulanyi by'awoomerwa n'okusinga olulimi lwe. So ng'ate mu bigambo bya maama Barbie Kyagulanyi yakugamba nti abaseddeekezi lwe baalumba amaka ge baamuligita bamujuliriza lwaki waleeta mwannyoko eno kutwekiika. Kati ate n'abambadde yunifoomu eza reedi kyekigambo kyekimu kye bali mu kukozesa olwaleero. Luno oluyimba nga nninga alumanyi, kubanga singa bano be babadde baalusooka oli n'alugoberera twaligambye ono akoppa baffe kubafaananya ye, naye oli ye yalusooka then abeeyita abaffe ne balugoberera. Abange, eŋŋoma eno ani abeera yagikuba? Kuroki bw'agikuba, bw'akuba olulala ne bw'anaaba tannayogera nti producer Kuroki, osobola okumanya okusinziira ku nkuba y'eri n'ogamba nti Kuroki yakubye n'eno. Bw'aba maama Barbie Kyagulanyi akugamba nti abaamuligita baamujulirizanga kimu Lubongoya, nammwe abeeyita abaffe nga mujuliriza kimu Lubongoya, mu nkakase bwe mutalina kakwate ku bulumbaganyi obwakolebwa ku maka ga maama. Oba mmwe musinga okumanya ennyo Kyagulanyi okusinga mukyala we. Bwe kitaba ekyo nga mukyala wa Kyagulanyi yalimba, nga mmwe mwogera amazima, nga mukyala wa Kyagulanyi yayongeramu ssupu teyalumbibwa era ebyo tebyamugambibwa, nga mmwe mwogera amazima. Ntagala bbiri, Kyagulanyi waffe, Kyagulanyi waffe, Kyagulanyi waffe, wammwe naani? Ani nnyini Kyagulanyi? Era Kyagulanyi si waani? Kubanga ssenga Kyagulanyi yali alina kubeera w'aba individual, tekyali mwetaagisizza kutalaaga ggwanga ddamba ng'agenda asaggula obuwagizi ng'ate already alina ababe. Naye entagala bbiri, fe owaffe, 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 ng'era ab'ekibiina ekyafuna bakkansala ababiri siginikya gye kyakozesanga muto waffe bajja ne bamuyingirira, muto waffe bajja ne bamwekiika. Kaakati era abantu bano bakozesa ekigambo kye kimu ekyabali ng'ate mu bigambo bya Allan Ssewanyana yagamba baani abaamukwata nga bakolagana ne ofiisi yaani? Ani eyajaguza eyatuwa obutambi nga balumbye amaka ga Kyagulanyi? Era ani yatwitingiranga ku pressure oluvannyuma lw'okulumba amaka ga Kyagulanyi? Bano abaana balipootinga waani? Nga tulaba emize gyabwe girina ekika gye kifaanana. Nkugambye singa be baasooka oli n'addirira byalibaddemu enjawulo, naye oli ye yasooka bo ne bagoberera kkwaya. Ani nnannyini kkwaya eno? Ani nnannyini kkwaya eno? Omwana n'ajja n'akugamba mbu era Kyagulanyi mugezi, kyova olaba yatugamba mwenna muddeyo, n'asigazaako abaana 7. Kyogamba be yasigazaako be babi nga mmwe mwali abatuufu. Gwe mbuulira essomero erigoba omwana asasudde fiizi ate ne lirekako atasasudde fiizi, oba mbuulira bbandi egoba omuyimbi omutuufu ow'empisa ate neerekako atamanyi kuyimba magwaya ate era atalina mpisa. Mwe baganda bange tusobola okumanya kye muvuga ne be mukivugira n'ebigendererwa byammwe tubimanyi, kuba Kyagulanyi si mmandwa nti basamirira nsamirire nti mmwe mulina okumwogera era mmwe mumanyi by'ayagala ne by'atayagala. Bano bakulowoozesa nti bayagala nnyo Kyagulanyi n'okusinga omuntu yenna, so ng'ate Kyagulanyi bakozesa mukozese nga kanyoobwa okusikirako ekyennyanja kyabwe ate ekirimu obutwa obulina okutta Kyagulanyi. Ekivunaanya Lubongoya olunaku olwaleero mbu teyayiwa bantu ku nguudo, gwe yiwako abammwe. N'abalalu babeera ku nguudo naye bakolako ki? Okubeera ku nguudo si kye kikulu, naye ki ky'okola ku luguudo, kuba n'abatembeeyi kwebali. Bw'oba oyagala bantu ku nguudo, tewali lunaku nguudo za mu Kampala lwe zitabeerako bantu, naye ki kye bakolako? Gwe wayina strategy ki ekutwala ku luguudo? Era bw'obeera owulira ogirina, bampuuga bwe baalemererwa ewaffe nga tubakeereya oluvannyuma lw'okubagoba tebeetonda, baagenda ne batandikawo ekyabwe era bayogeeyoge bawanguzi baafunye bakkansala aba mu ggwanga ddamba lye baatalaaga. Naawe bw'oba owulira nti Nup ekukeereya toloma. Toloma bw'oba tolina bigendererwa byo bya kwagala gikozesa, genda otandike ekikyo mulekerawo okutiisatiisanga abantu. Kyagulanyi waffe, Kyagulanyi waffe ffe twamuleeta n'olaba nno eyaleeta oseka n'ogwa n'eripooti n'ogayi ggwe weerekayo ng'oleeta. Eriyo omukozi wa Benz alabika atya atyo? Mbadde mmanyi nti omukozi wa Benz olw'okuba akola brand nnene naye yennyini avaayo ng'omulabira ddala nti ye yakola Benz, naye otunuulira eyakola Kyagulanyi oba eyaleeta Kyagulanyi n'oseka n'ogwa n'eripooti. Omulala n'ajja omutwe munene gulinga ebboofulu. Kyagulanyi waffe, Kyagulanyi waffe, mwe mwalinga eri nga tuguluba ne Kyagulanyi eno nga tuzimba kya kati zimba omulala. As simple as that. Bwe muba mmwe mwazimba oli kati twamutwala kati zimba omulala. Zimba omulala gwe munaayokyesa ensi. Ne bakimuteekako nti gwe akyokyezza ne bamutwala e Luzira. Temulina kalungi konna ke mwagaliza Kyagulanyi. Just erinnya Kyagulanyi mwagala divuga mu agendas zammwe kuyisaawo ebyammwe kyokka ng'ate ye mwagala muleka nga mumumaliriza kubanga ne bwe biyitawo ebyammwe ngeza bugeza already mu pulaani zammwe taliimu ebyammwe n'ebiba biyiseewo weewaawo kizibu ne mu pulaani zammwe taliimu kyova olaba mutandise okusenvula n'abamu batandise okumulumba ekyere n'okumuvuma ekyere mwe tubategeeza Ebiruubirirwa byammwe bwe muba muwulira nti birungi nnyo, mubiteeke mu DP muvuge. Ekiba nga Kyagulanyi temumunoonyaako maanyi ge na masannyalaze, mubiteeke mu DP. Waliwo n'abayiga okwogera nga baali luli teboogera n'obabuuza ki ekibagoba. Ne gw'olaba asirise obusirisi nga luli yayogeranga era ng'afa yalinda kano kaseera omanya y'omu ku bo. Lisiti yammwe mpanvu nnyo era ojja kwesanga nga mu kiseera kino Nupu tekyaweza boogezi basatu. Nupu entuufu nga Kyagulanyi takyalina boogezi basatu bali ku sayidi ye ng'abalala bonna baali benoonyeza byabwe. Nabalimu, nabategeera, nabapima n'ebigendererwa byabwe ebisinga mbimanyi. Mbimanyi. Naye muleke okulowooza nti Kyagulanyi eyasobola okulumba Museveni asobola okulema okulumba Ssennyonyi. Kyagulanyi asobola okuzuzumba ne Muhoozi, asobola okulema okuzuzumba ne Lubongoya. Mulekere awo okutulowoozesa nti Kyagulanyi yali tagwanidde, kubanga buli omuntu lwalaga nti omwana yafuga amaka aba avuma taata. Omanyi waliwo envuma ez'olukujjukujju. Kyagulanyi teyeetegeerera. Kyagulanyi bategeerera mutegeerere. Mwakyawa nnyo Kyagulanyi, mumuvumye buli kivumo mu lukujjukujju, mumufudde nti ye talina mimwa era talina magezi galowooza yadde agalaba. Kyagulanyi bw'aba yasobodde okwozayoza ffe Abasiraamu okutuuka mu Ramadhan, ate olwo ensonga eri sensitive bw'etyo nga yagitya nnyo, nga yagitya nnyo. Basseggona ekintu kye bavuga aveeyo oba wa gy'aba ava era ajjewa. Nammwe kye mulinga muvuga lwaleero. Bampuuga ekintu kye baavuganga waffe nammwe kye mulinga nga abavuga olwaleero. Waliwo eyagamba bwe nnali mmojja eggulu saali nawe, kati n'omulala ajja bwe twali e Busaabala nga tutudde oyo w'e Busaabala mumutwale, nze sirina na kye mmwagaza oyo wammwe ow'e Busaabala saamuwagirawo, ono wa ggwanga lyonna. Taliiko nnyini ye. Bw'oba owulira nti ono alina okuba nga wammwe era alina okuba nnyini, kati leeta abaana bo abo, ojja kufuga nga bw'oyagala. Namma Bukenya omukisa ogumuwulira mu mutima gwange nti agwanidde okubeera omukulembeze lwa sitatimenti emu ze nnali ŋŋambwako maama wange nzekka yekka. Abalala tewali asobola kuŋŋambako nkukwasa eggwanga lyange ng'ate nnyoko yafa. Kakati toyinza kuŋŋamba nti Kyagulanyi wuwo ng'ate oli mu kumusabira buwagizi mu bantu bonna. Abaayi bw'alituula mu ofiisi tusimmwe mulibeera batumwine twalwana twateera embundu. Ekintu kye muvuga kya bulabe nnyo n'okusinga AIDS and Ebola combine. Ate abantu b'ewaffe we tuva akayinikizo n'akatijjo, weegenderezanga nnyo omuntu akugamba twegatte ffe bagundi tulwanyise bagindi, ate nga abachampiyoni nze era abavujja, ate wamu bagindi gy'okola ki gy'olwanyisa in case abututte olwedde amaze n'okupima obukyayi bwe bumulina, kajja batta nga nkoko, ajja batta nga biyenje. Mugumiikirize, trust the process. Mbabuulira, Kyagulanyi agenda nze kunkulemberako, ate mu kaseera mpawe kaaga nze mukkiririzaamu era neesiga ekiwuubiro kye kyasika nti ajja kuntuusa mirembe. Mwabajja okumukozesa n'abaana abaali naye be muli mu kuwuddiisa, muwuddiise naye si kapiira nti kakukozesa. Kyokka ate ffe tumanyi okukozesa abazze otukozesa. Mubadde nno mugumiikirizza nnyo ebbanga ddene nga muzannyira muli, kakati muwulira obudde butuuse mujjule. Twabakwabula.